program Zula Amazima wano ku channel ya Fair Zula Amazima Express bwente bwendia tena tera ndumaruka kaza the unbelievable guy the guy that mama wande bata tulina mutesa kwa la Derek gotoze lwalero muta na nyoku ula bantu wa bakulu wa yomba na hini lwalero mbackground muli la lio mwana yomba aine songa ze lwache ayomba bwatyo aine songa ze je tujjo kumanya mu maseyo na yenga bwagambye ndi umaruka kandi the unbelievable guy the guy that your mama wandi about tulina muteso kola Derek go tutambula na ye mpola mpola so abantu bali Oman abantu bali Abu Dhabi abantu bali Qatar abantu bali Jordan abantu bali Kuwait abantu bali Bahrain abantu bali wherever you watch us from mbagala nyo mbagala dala mbagala dala so we are here waliwe vinte vimwe vibera mu show zino ne sagala bire tanga ndaba is too much nga bijja babowa mu ngambe tina ta umaru is too much of this show ningambe bimu kambi buke ate ningambe bimu nembaga mboke let me bring you the update so tujukira story ya Alpha it's becoming so weird and it's now turning into the point binji nyo bitandisa te kwa unveiling so story ya Alpha it's becoming so mujukira story ya Alpha mama bichi so many things are starting to come up walwe bintu ebi happenings wakati yao bingi nyo ebi musagala bibaleta because mbanda banga story is too much budi saa alpha mama alpha but ebi ntu bingi nyo ebi tanso kuvayo ntibiringa buokera kumacha no kuatu omuntu omu kuchalo no raping omuntu omu ni baku kuata abantu banji chukumi ni batandu kukuvayo ni bagamba nange ande pinga abamu abali basirika so many things are coming up so it was last week but last week okay abantu bano libanku esine bambulira ntino bayine bizibu ngamba nno bagala kundaba so I gave them there today so we kubasinka no lwale lwa kubo bwedda enkuba entawanya bana enkuba etonye eringe ge yagaga gamba no tebagala tugabira tebagala watugabire sente sente nazo ziganya okujja nabanja sewo bantu batubanja sente leta senti sente zile medde yimitwalo 10 olo tuli agala akakadde batutani ko babanja akakadde wala mtu we sente na mufeti mwatu isa damanya simanyiye bakia abawejere mtu we redde mtu we kati mtu we sente others they are here they are finally here so mama jebaleko kalisego no jebaleko kantandike mama manyago chomugisha yesem ichitegeze uli munyankole yesem okay watu ono nyabo gwa manyago nabo mareste yesem okay ate umwana gwe basitudde iwani umwana wa muwala wange muwala uyani muzukulu wange yono oyo rest ono rest mwalao yesem ichitegeze gwa mama wa rest yesem okay okay katika nsoke mbuze ani rest yesem go dosingo kunkubira nyama simu buzibuchi. Omwana yabadde ki? Omwana okubala namuzaala sifunanga buyambi. Njagala buyambi. Obuyambi ngwe bujja otya? Nga zikwasagana na musajja oyo gwe mbadde nkugamba. Tampa wadde ki? Musajja ki? Mwogere. Ono, ono wagundi wa Alpha. Bawa Alpha? Yes, sir. Bawa Alpha ye bawo. Sikimanyi nti yabadde nti Alpha oyo bawo nze manyi bawo wange naye oyo gwembadde nkola ki gwebadde oyogeddadde nkugamba kati simanyi oba Alpha bawe oba si bawe nkakatako buyambi sina kyenjagala njagala ndabirira ng'omukazi buzibu ki njagala nnyo okumanya buzibu ki obuzibu bwennina sikyalina kyenkola sikyalabadde ekikumu njagala mpe ku sente ndabirira kyenjagala kyokka sina kirala kemba nga nkwataganye n'omusajja oyo naaba nga ndabirira ng'omukazi kuba nina omwana we naaba nga mpa obuyambi mu maka ge nze kyenjagala okubuuza maama nga sinaba kutuuka ku maama tuwulira nnyo bawa Alpha bawo yasooka kwagala gwe yeba yakugoba mu maka because abantu kati tebakitegeera because nze buwangamba nze mukyala oyo musajja yanzirukako simanyi bawe gwe muyita bawa Alpha bawange biki umwana omusajja yanzirukako kati I'm confused ndi wakati yawo ajjaddi okubeera bawo yali asubula kasooli eyo waffe ekibuga yansanga nga nina wenkola yajja kale nina ka restaurant kenkolamu
ya janga customer wange nenga subula kuchala echo chi kasoli echiboga kati mukusubula kasoli nga wona atambula noga wali restaurant kancha meofu nayo kuchi kuchokulia kati ya chamanga customer wange nga mufako muwe mmere then na bino byakola chi byakirawo ebichi ebyokukwana kwana chipu yankwana Sachi twala nyonga songa ngawo embera nembera obwentyo. Then ebyembi obyajja ne tufunafune solo. Gulwacho biite ebyembi tewanyumirwa. Kati kati munnaye ngedi kati jembo nako na mukati mbiita byambi. Kuba kati ndi mukubona abona ngate twali babiri. Bona abona buwomu. Ate nga twali babiri kati abamba sina kunyumirwa. Ensonga yange yakunda birira kuba mbonyebonye ekimala nga ndi buwomu. Mkoji. Kasoke mbuze mama. Njeja. Ono mwana wa bangachi? Mwana inaani. Mieze tano. Katika mbuze. Kato ono mwana mwamutuma manyachi? Ono mwana ni Farida. Katuluwachi mwamutuma. Mwamutuma wakua msajia mwako wangi ya tuvulako. Kati goli msiramu. Ndi msiramu siku. Katiko nae no mutuma rinyari yachi siramu. Nae nafuna ye rinyari ngamba kanjira mkwasi zao Farida. Okay. Kutuza wetu lifuna tata woman. Farida. Nae nzo kula ku TV nga nakazimu. Mwuro za nubuli Farida kula ku TV. Kakati nze kambuze. Omusajia wa kufunyi solubuto. Chicheche ali uo. Masaja wa yafunyi solubuto. Kewali wanyo chanja ulo shiriwa. Kana nyantu olubuto oluzi. Nina kuata gana na masaji. Tumenga tu kwa sadanya chintu chini chukuzeshi. Echize. Na ye. Omusajja saa mufako nyo. Kuba. Nalima nyinti wajia kujanga nge wabadanku wana. Nga ila wajia wakulachi. Wagenda. Nesima nyinti omutu wafune so omutu olubuto. Ata achuki la dada. Gono mwana ono iguwa sokila kwa kuzala. Wena sokila kwa kuzala. Walito zala angako. Kati nze mbuza. Gwe musajja mkukwana. Ya kukwana nga kugamba agenda kuwasa, ya kukwana nga agamba notuwe ya gale kovi gwe nota manyanti no jino chakwe ya gale kusinafuna lubuto, oba. Ya kukwana nga ya gale kumpasa. Nga ngamba, antisa wanina wanonja kula chi, jia kujawo. Ile nange nembele oni nga kambele nono mwami, ajia kula chi, aina vya ansubiza. Ngele haba sajia uba subiza haba kazi. Nesa ate gira. Ntioba. Kali kako diyo babi ya alibitufu. Awe na ulia. Katinze chembuza. Mkujia unga kukwana. Ya janga nani? Ya janga ne stepmother we. Ya stepmother we. Ya tambula angano mchala. Nenga ngamba stepmother. Batambula angababidi. Ila ngamba fako. Nga ngamba tiyeda. Kulachi kubaira wana nalimba manyi. Nga baja no mchala, nga kugambo mchalo ya stepmother we. Kweba subula na ikasori. Kweba subula na ikasori. Nemubuza na imu chukwasa ganyawa. Tenti ono tambula na ye kusubula. Nti ya ono stepmother wange. Sina chengulachi. Chemukweka. Sa chitwala nyonga so. Katibwe tuwafaa yoko kwe ya njulida kwa mchala. Ntino banangi. Nze ndi mwala uo ngeri ulija ya stepmother. Kala na yachi ya liachi manyi. Ntino mwami ya kukwana. Ya janga unga achimanyi kubo liya li step maza. Mbuza, yari achimanyi tinu msaji ya kukwana. Ya kusenzida yaviko la vitu wako langa. Mbuweba yari mtu mkulo vachi yari haya hizo kuchitegira. Kwa tetuwe kweka anga. Ya mkwa anjuli lako uko tinu mkazi wange. Mbavi chiti. Na kwa anjuli li step maza. Ya ngamba. Step maza wango na mchala wange. Ok. Katinze kambuze, njaka na kubuze chilala. Then, wamalo funo ulubuto. Cheche aliwo, cheche, what happened, cheche aliwo. Wamalo funo ulubuto, nchuka chuka yaliwo. Nti, njija jiwa jangamu, okujo kumpagira. Ie salangako. Baya lita cha jumbira kulachi. Kujia kulia mele. Ngalua wo. Ngankuba nesimu, ulumu ankuwa atolumu nangamba alibize. Nenga ulumu mkubira netuogela, nisina chitu wala nyeso, nga kuwa nalinti ya ina chance kula. Nachie kuhira usente wana. Wanake, ndi mkubuza vuzo vinja, mamu mungamba, umaro vuzo nye vuzo vinja, kati mba si vuzo vuzo guna tegerotia. Bwendeka ule si bwendi nange irato jatigira, mamu mungamba, umaro vuzo nye, rabi vuzo vye mbuza guvyo inu kumanya. Because nse siku la vukoze vintuwa, nende itasimanyo museze, obantu wabali yomusezi, nende sivu.
I have to question omuntu abantu bajja oje tulinga batulimba batufera kumbe bagala kuona na manyaga abantu yesongo lwaki you see me I question a lot I ask a lot of questions because mbasa agala muntu ayonone linye lyo muntu at the end of the day nga atalimba njagala kubuza nyabo bo malo funa olubuto wakubira bao ntino ufunya olubuto oyo bao gweto bao alfa namu kubira ne mugamba na gamba na ngamba anja kujayo. Niyo kufalo ya ngamba ati agenda kujayo tajanga. Ninga achimanyi. Nofuna olubuto no zara? Nofuna olubuto. Nenzana. Niyo kufuna izi mama ange ya ada akafira. Kwa mama na muga anti ndi rubuto. Na mbuzo msajja aliwa. Kwa msajja jao haja kujia. Kana isimanyi tu msajja anevu za abuza. Ninga ila mama na afako munangi. Nange we muwaya kasente. Nga ndabirira ngo mwana. Kakati gwebo wafuna olubuto. Nozala. Wagamba bao ntino zadde. Namukubiranga tuli mu ddwaliro. Ne mugamba nzadde. Na ngamba kali tichi. Kasitoko zechi uzadde bulungi. Na mugamba nzadde naye bagala ki? Sente. Na nganja kuyiza naye ndi bize kati. Tulinda. Nyawaita wakasera ne mukubira. Namugamba munaye bagala sente twagala kola ki? Kuba mudwali. Batusaba emitwalo munana. Nangamba ngenda basindikira sente. Era mu kusindika sente nagamba kamba weleze ye emitwalo ena. Naba wake emitwalo ena. Ena ku munana. Yeah, yakola nno musajja muzira sewa. Omusajja abamusewa ajjako bujja simu batesokola bali wanogo bazanyirako. Akuwereze 12 n'okijjamu enjawulo ngo 10 lwakujjako. Azaja wangama no tezo mzuba kutezo kula ngola vyene umaru. No. Kakati ama mama njaga lo kubuza. Njaga lo kubuza chivuza chisemba. Ebibuza vya angi chisemba yu. Bao ya jana akula wako uko. Ngoli lubuto. Kajama. Obucha wafuno lubuto. Notuko kuzala. Yalekera au kujia. Yalekera au kujia. Kuvale nafuno lubuto. Yalekera au kujia. Paka lozalu azara. Paka kuzala nga simu laba. Nga tuogereganya ku simu. Lumu ankwata olumu takwata. Kati nga ya kuwansonga che mugano okujja. Nga ngamba ali busy. Sawa na ali busy. Mwabira mukutambula kusubula kasubula. Neru lite ya linga busy. Aa, ndia ino budde bunji. Nga ino kujja na ali mmere wange. Niyo kuvalo inafuna. Yatandi kukwe salamu okujja. Gwe muku kuwana wano wa mkubela na ye. Tuwachimanya kundi na hizo kubanga msajja mfumbo, tuwachimu buza hako. Tuwachimanya kubala ya lia ngamba, antisawa yundawa na ajija wa antu wala uwa. Tuwachimanya antu wa mfumbo kubate ya chingamba. Nganao oloto kuve chivoga. Kujie chivoga. Mama, awe ya kukwani laka uvichi wichi wagamba kwa mama antino nino muntu. Alisi na mugamba. Mama ye agwa muumbi za lubuto. Gwembere nta museko ngati nina mugamba kubanga ndina lubuto. Okay, let me go to the side of mama. Njagala kubuuza because kati ebimu sisobola bibi kubuuza. Because ebimu kati eje bekwanira oba tobimanyi. Njagala kubuuza. Gwe wategeera otya nti n'omuwala wali lubuto? Omwana oyo. Nagenda okulaba nga alwadde lwadde muko omusujja. Mubuuza gwe leste wabadde ki? Nga ngamba maama omusujja gunnuma. Nga mugamba tumala ogendako mu ddwaliro bakukebereko balabe. Kuba oli mwana okuze. Nagamba maama tetugenda mu ddwaliro biki kankubuulira amazima. Ng'omwana ngamba nti maama kirabika nyina ki? Nyina olubuto. Ne mubuuza nti kati oyina olubuto omusajja gw'ofunyemu olubuto omumanyi. Ogusobola omundeetera naga nti maama nti nze omusajja gwe nafunamu olubuto musajja yali asuubula eno asuubulayo kasooli ojjukira omusajja yajjanga wano okulyawo emmere ne mugamba mbadde simutegeera bulungi naŋŋamba yalabika yanfunisa ki lubuto kuba yanimbalimba nti agenda kumpasa maama ebimu nabikweka naye ensonyiwa kati omusajja oyo ne mugamba tugenda kukola tutya okufuna omusajja oyo taata w'omwana
Nangama mama tujja mukola ki tujja mulaba. Naye okuvanga omuwala olwe wafuna olubuto. Omusajja oyo nga simulabanga. Omuwala gwala nandwalirira n'alwala okutuuka lwe yatuuka okuzaala. Ngera tetulabanga ku musajja oyo. Tuka we twagenda mu ddwaliro ng'olubuto olutuuse omwana wange n'azaala. Musajja omukubira obusente bwe yamuwa bwebwe mbitwala ena okusinziira ku ddwaliro ebbanga lye twali tumazeemu nga n'obusente tebumala. Nze neneeyiyanga omuzadde. Nenoonya n'ensaba era ndi mu mabanja nakati ga mwana oyo. Kati maama kyembuuza. Simanyi na kyengoja kubuuza. Bukyanga omwana we azaalibwa. Because wangamba omwana alina obuzibu ki obuli ku muzzukulu wo? Muzzukulu wange ono. Obuzibu obumuliko kulwala lwala. Alwala lwala era ye tatereerangako olunaku n'olumu nti mulamu abeera mulwadde eva. Tetuva mu ddwaliro. Oba omwana ekika kibanja bamutuuma emannya. Amannya tebamutuumanga mannya kirabika oba kikeera nga bw'oyogedde. Ekika kibanja omwana bamutuuma amannya taata banze namuyita Farida. Just kumuyita Farida olw'okuba nti erinnya lya kisiraamu muwala. Kye namuyitira eryo erinnya. Lisobola omukuuma naye era yali matatereranga. Kati kanzize eri mwana muwala ono. Kiki ky'oyagala saawa zino tukuyambe? Yakuzuula musajja oyo ampa obuyambi andabirira omwana. Gwe omusajja gwe lwaki mwaze gye ndi mwamulabyewa? Oi, twabadde tuli ku Facebook zino amasimu ge baaleeta. Ankola ki? Nga ndaba ekifaananyi ky'omwami oyo ne ngamba bwe tuba tutandise omukola ki? Omunoonya tuyinza okola ki? Okumulaba. Njagala njigyeyo oba onansalira ku magezi. Kati nze kambuuze. Bwe mulaba n'omwami oyo nga kigambibwa nti n'omufumbo biki biki byali biyitaŋŋanako ku Facebook temwewuunyaamu? Twewuunyaamu naye ate era bibaawo mbasajja. Weewuunyaamu. N'omala n'obirowoozaamu awo n'omala n'okita n'ogaaga. Gwe owulira nga olinadde okuyingirira embeera gye walabamu Alpha gy'ayitamu ne maama we nabwe ki? Nange ndi mukazi. Olinadde? Mukazi ebyo byonna byonna alina okukola ki? Okubiraba. Byonna alina okubiraba alina okubituukako n'owangula. Maama gwe kiki ky'oyagala saawa zino kiyambibwa muwala wo? Nze kye njagala. Njagala tusuule omusajja oyo. Ne muwala wange tugende tumutuukirire omwana wange amuwase naye alabirire ku mwana wuuyo. Maama obutambi ono yakula ani yalaba ku butambi ku mwembi ono boli? Fembi yakandaga ku simu y'omwana. Wabiraba ebyaliko? Nabiraba. Gwe oli mwetegefu mwana wo kuyingira eyo embeera? Ayingirewo naye alwanire kubanza omwana sirina buyambi bwe ŋŋenda mumuwa omusajja tasobola tuwa buyambi. Ayingirewo naye alwane kuba ye yamwagala. Lwaki yamwagala nga gyemanyi tagenda mumuzuula. Kubeera naye. Ayingire wafumbe. Kuba omusajja ayenjera nnyo mubakazi. Namulaba era kye kyataddemu amaanyi tugaa tugende naawe oyingire mu maka ago ofumbe. Ofumbe n'oyo mujja oba afuluma afulume. Mwali owuliddeko waliwo. Oli omukazi gw'omwagala okuyingirira mu mumanyi. Tujja kumulwanyisa naye afulume omwana wange afumbe. Bwe mujja kulwanyisa oli omukazi? Naffe tujja mulwanyisa. Twaze tumaliza kati omwana tumuteekewo omwana w'omusajja n'abeera ndabirira ng'omusajja nga atayina. Omusajja bw'abagamba nti n'owakiri muleke omwana mugende omukazi agende. Ono omuwala amuwase. Ate ono omwana akyali muto tasobola ku. Omwana tabeera yekka alina okubeera ne nnyina. Kati bw'agamba n'omugende abajja basindikira ng'obuyambi. Tetusobola kukkiriza kuba obuyambi era bwamulema dda. Kuva omuwala lwafuna olubuto talina kye yali atuwadde n'atuyamba kati nti atulabye ng'omwana akuze. Baina mwatambudde mutya okuva wa ekiboga? Ekiboga twatambudde mwajja ddi eno? Twajja ku Sande. Mwajja ku Sande? Isebo. Mwe munoonyeza mugezezaako okunoonya bambi. Kyemwagala really mukyagala because nfunda ssatu ngamba turning down mba bize. Siba turning down mbu lwakuba mba njagala naye mba bize nnyo. Kati mubadde musula wa? Tubaddeko nyina mukwano gwange eno. Gye mbadde gye tubadde. Gye mbadde musula? Gye tubadde tusula se. Kati kambuuze omusajja singa agaana nti tayagala kumanya muteeseteese kukolawo ki? Ng'agaana nti akutya omwana kukyawa. Nga mwembi. Nga tayagala kumanya. Alina okukkiriza kuba nkimanyi bba wange. Era we muzuulira aba bba wange. Bwe kyo ekimufuula bbaawo?
Okuzala mu mwana kye kimufula bawo. Eh, na yachi manyi yangu ana. Muli akuzala mu mwana babawo. Ah, babange nga banga ndabirira, ne wabatandabirira kati nze nakola anti era inakubera nga ali bawanga asobola kuvona nyinzi kwanga ndabirira. Kati kati omwana ono yatemera maku. Ah. Oyo mwana. Ono mwana. Kuba kimanyi uwe. Dazuko kan you show us the kid? Ne mwana mwana bafanana. Mwana ato mwana mwazalo mwana mulungi ato ateta fanana lileri sajja mwana fanana mama ate no mwana fanana mama owe tola ata chimanya ntete tusobola muwa mwana atali uwe kwawe tumu mwazali osajja b mwali zalira mwana mulungi tiritegerekeka fa balungi twali tukola mbuye ku bidde pale kwa balungi bali Kalau nak, ini Ayo kita makan semua balun jemari. Sabu. Okay, kakak si nyabu. Cenya kalau kubu zecila langga maliliza. Om sajio no, buat doa ulis ganjar naik kusim. Abad dah aku gambar. Saya nak buku virus semua ya, busy. Namba ndi bize soko olindeko bwajikwata tajikwata abera bize simanyi bwa bize oba bukyo bachi simanyi nenga ngamba ali bize okay program zula amazima ku channel ya Fazula amazima express to kansoke next kansoke consider mami simanyi nangeri ja chikubuza gwe ono muchale na yajanga no muchale no mwami ono Walio mulabyeko. Nze sabiranga oku restaurant y'omwana oyo. Yeye yamulabanga kuba ebyo ebintu yali abinkwekanyo kubanga mugaye egendereza abasajja. Abasajja si bangu. Naye nga abasajja si bangu. Nze nange mbatya. Bano abasajja. Namugamba nga tawulira naye kati yawe yabalabiranga eyo era n'asirikira ebintu bye. Nange ebintu bye nabizuula nga wanaakuze kyafunye olubuto. Naye nga ebintu bye yabyetambulizanga bw'omu byamaze mulemerera. Nikuda jendi. Okay. Ani? Nyewo. Reste. Panjise. Saa wazino cheche sinzo kuwalizo kula wantuno vayo oje. Luachito chisiri kidedala. Kumbira je walabo msaji oja isamu ba alfa bani. Wabira baba ila njaga naso kumanya. Walawa mulabi kantunga katini wa programu wabira baba. Program na jira baba na ye. Nange sina buyambi. Mama badanda vidira na yanko uji. Nange kusawa weno sija ina senti. Kati nga nina kunonya nanyini mwana. Nanyini mwana bwanegana. Tekina buzibu tewali bwane wayinza kweganira nze nkimanyi omwana uwe. Muntu bwaneganira nga ne sente we namukubira nti azadde yasobola okumpaayo ekitundu. Kati anegana kubuna obudde. Gwe kibuga tewalina y'okubugayi. Talina. Yereka nawe. Abekibuga kaga. Bwayegana nga tumutwala ku musaayi. Nga akebera mwana we. Egana nga tumutwala ku musaayi. Kasitomu wala yanka kasanti umwana uwe. Kasitomu wala. Wazalira kudalo lye kiboga kulu. Katambuze. Wazalira kiboga mudwalire kulu. Wazalira kiboga mudwalire kulu. Mudwalire kulu lye kiboga. Je wazalira. Okay. Okay, program zula mazima ku channel ya Fazula Mazima Express. Tugenda gezaako nonye because bana abantu bavudde wala hasima ibatekateka okudda yewe basula suwa kweso. I think I'm going to use this day okulaba nga ngwa bugwi kuba mama alpha because both manyinti no saz no bwengenda yo bayinzo butanzikirizo olwembeera genze mba isamba ngano okuddamu okubayisamu okubatwa da camera era nange nalinda iddo butaddamu kolino program but when you hear this people's story sina nange wemba yambira I don't have. Nachiwala mwakula bubi okuma nachiwala akalulu banange. Ndoza mulaba. Mama nalitwala akalulu kati saa zino singa abayamba. Ah, okay. Kakati ngenda, we are going to meet. Ngenda geza kukulaba wamba twale waba alufa. Wani? Wa mama, wa tocha liwa alufa. Wa mama wa alufa. Nae. Kama katonda katogo kali mu family eno. Katugende tumulemu katono nyo tovako. Let's see what the world brings. Kwa flashback. Eh? Okay, katono nyo. Kankuze yoko kwa flashback katono nyo. Ya, kwa flashback katono nyo. Echa semba yo mnyumbe eno. Echa liyo bwena meeting abantu anuluwa semba yo ngambabuza. Omusajja ono. Mama bwe yawaka nenyonga ya gambo. Omusajja yamuteeka mchupa tasobola na kukukua na mukazi mulala yekaya aligo. Echa mbi ya teko mundu mchupa ngate ya zala debali.
mugenda tuteka mujubanga ate roza obuchupa omude bukola se abasaje babubuka musebo kagadi katugenda mu flashback on that program then oluvanyuma tukomewo we see how we can meet these people again. Nenguma naate alfa ngendo wagonde lachi ono lebali sigadde bo babere yo mugunu sexizabwe nzisali fudera nange nali funyaka time nga nkukuta kukuta kubanga masimu gajja towulirama amasimu gajja katiko gumire echo feeling zifunya kati ibo bukadde feeling zifunya kati mbukadde sagala tanawo manyire yelo che chibaru manyo rugamba rumugena msasa ganja bulito mugena mtu swaza swaza atakati sijaja kuswala ezo feeling zanga za safi na mambo baraka na kijajema nini yani nzefunye kati mobokade bolo mwefugira oyu nando za musaji kati wewe unyo musaji abogera binungu wenaye oyo mwefugira nokusinga ori gwe najja mu buto rwange che mugamba chakola chi gwe mugamba ndi tova mu nyumba katika mwenye wakozi sa dogoji tewali dogoji na koze sa zato ina wanomungano kutu cha mbuza uchishicho yagala alfa akole cha yagala alfa akole kati ya wagendano nyara sajja balala kulika enyo mu flashback bwato oyo gwemula ba imama alfa nabaga manze ebisere bimu mbanti ano musisinkana but today when we are here simanyi nangere jakola mu program mpra no mutima gunkuba naye kanso okay banyabo chenja ka soko kubuza mama wangambye oli wali omusinkanyeko omwami omucha bombi omwami ye namulabangako kwa anti yomwara wangi. Nga zekuli yawe mili na yomu chala yesi mumani. Yomu chala yeto mumani? Yese. Ani nyavu? Yese. O yomu mani? Yese. Yani? Yomani wa. Yomani wa. Atoli? Kwa stepmother. Kwa stepmother wa mami wa? Yese. Tegeza na waba stepmother wa? Yese. Okay. Mukamu wangi? Jewa leko. Kale seo nawe jewa leko. Muna yaso nywani ni soo set bali mbo kubasa sikana. Techeta ganyo kunyo nyolandoza tuche ulibi. Omchalo no mumanya? Nali mulavye keo jitu walinga tusubu lida. Walio mulavye kwa ungachi? Nga jesu jitu wali ange mele kwa ya kuranga mkari sito antiko tuwa musanga ange. Kwa hiyo nacho mumanyeko? Sina cha mumanyeko. Mama alfa, ono mumanya? Wale mula vyako? Nse simumani. Bulida agamba. Mbo ori omuchara. Agambe mbo. Baine songa zebagalo kugera mno. Kakati nzao. Nesoka ne mbare kaba maro kugera mno. Nesonga zao. Nate ndaba jebigwera. Ndaba ngoyo mwala areza. Azo kutabula tabula maka agambe. Ya agambi. Tana tabula ko. Agambi ori bawe. Wale ya kugamba kwa tina. Ayumo mchalo mwale bae. Tiyangamba kuu, kubango mwala kwa mbuzi uva, kwa mbuzi za agamba mbuye tumanya echivoka. Echivoka zina ringa nebanya na tusubula kasuri. Ilasara bakobo unji unji kwa ya kolachi. Mbuyari ya itamu na henga umanya ya basajja kati ya manya kumye nyore. Sabu, ono mumanyi? Mkugambi ya mumanyi inga wakumuchari ya tugabula angemele mwote ni chimala. Oh no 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 no, kaki sanga ya kufu nisolutu? Yangu nusu alovuto itatawuka. Bosi zinachitoa yagala. Yagala wuyangu, atenzi sse. Ngana kusanga wao. Echivoga, juu asanga, juu leo sulo la kasi. Mwenye sulo ndo na kusanga. Atetu juu mwe boaji yangu. Nakuri yangu kubuli mene nita bali yangu. Boaji yangu mene nge bilalero. Mwalwa jeto yonge rangi mene. Gambo nefa na njiri zabo pa na njiri zabo. Wesebo. Ano rosta ndiyo na ukiriza ndo wajiri yamu kemele. Yes, najiri yamu. Ni hala vika nefana nyiriza. Ye, njini. Kwata no mwana wa mumue kuhanga ambuari. Na nefana nyiriza. Gaba mula yuko nefana nyiriza. Yendese mwana, mwana yunu. Aleka nina mtu manga siwa. Mumue, fetuko yuko. Mtu kao, mtu kao. Yuno mwana, nzenzize kule tila buyambi, nzese mwana. Atu wange,
Aze wanunga limba limba, mbuno, bana waine songa, ntono songa, si nyingi, si chi. Olawe ntalo zoleta. Ata na wewe kwa nguvu. Ni kwa sababu wewe unataka kuzala. Ni kwa sababu wewe unataka kuzala.
alili domsajo amaze banga dene tambu wakuwabu ya mbiga ugenda kati nziza munonyi njagala mpechi wakuwabu ya mbiga ugenda sivao ebanga liye maze weru dene sivao kati wagamba mboza kufumba ziza kufumba toja kubela uwa nyu wana antele kwa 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 mama mzo sifumba kwa kwa sifumba kwa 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 Mutangule mudde. Kimacho amageza amatono. Tumaliride. Mwanzi yo
Kati ono njoji manyiko chichi chogamba ze natuse damunda yeti mfulumi ayingira mchisenga goloza sala kuingira sala wano sasa ati nino mwana sala wano mpenda sala wano mpe chitibwa mpempa wago itachitawo sala wano yingira wano watu mwana u tula na yao yingira o kati chichi zebada yingira ya kukumebye binye wanga na mwana mwana nesula kumakubo nesula kasori nesula mkewa na msakyono natuba na mwana nesika mwagia mwana goba mwagia mwana goba mkasori galaba katwale kudieni e itugena kwale kudieni e utuwala ya kasade na tuzina kakanda zikuwa utegele royo njamutegele lagene na mungu wala njamutegele lagene na msakya yogera njamutegele njasula una mudiro katindo ozo lawa wagoba ganyamu walao na ye katindo ozo lawa katonda kwa kule tendeza wenda wakugamba katonda ja kule itiraja echi kusinga ko katika gamba wabagenda kwa lejiwani gogobo amakawa gogoba mu walao ngooza sima njibichi katuwa mlele ya gendo gatu wala tebaina che wabagenda kwa tajia gatu wala nzeta na simba makanda wakunda wanga andi mukadde awe wa simba makanda yee mbila wa chie chiraga Nange nina chemwani. Biru mirenza njoko. Nange nina chemwani. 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 Nange nina chemw
Kati kwenye wachichicho uluwani nina. Nse njagala msajia nabi gire buyambi. Ate no kumpasa mpasa. Amaka. Kwa sita sula kuwela waka. Leza kuma amaka. Amaka gega numa. Amaka amaka gega numa. Amaka gega numa. Zati yari ya ngamba doku hunde tanga simanyi kati mbao wano. Genda uweleze mmele. Hata uweleze mmele. Mama njira kuweleza mmele. Uweleze mmele. Na zize maka kuhu. Era COVID abayambi mwari mudibi ya dhivye. Hata uweleze tuwa katika hoteli tocha. Era COVID ya dhivye. Genda uweleze mmele. Nali tuusewo ntia wano. Ani ya kuleze. Kapote tu. Abayo. Aja tu. Wana atuole zange ngoje. Aja sura ngoje. Mama la sobe. Mama la ya mgoje. Masa atate mudiyo. Mama la ya mgoje. Atate mudiyo. Goto suwala katisawazo. Kati suwala chi. Goto la vantino katibioli muntino. Katibioli musaje ya kuzanyi seri. Intubiota suwala. Ata nzanyi sachi. Taina vya nzanyi. Katisingawa sigale rina mukado. Zendi sigale. Oya ni sigale. Tomuli na tulioru kanyala. Mama nage buno webunzi za mumu sayi. Owuli lo rumanyo tosiriza sasa ye wacha ei wacha ine bigenda yeyo. Ewa. Nena awe swala ko. Emiaka jige. Nga swala chichigenda size yange no. Katuka munkutwe mulu mumanye. Munkutwe mulu mumanye. Tujja kwa ula. Bete soba nsale mulu mumanye. Tujja kwa ula mna yenze nsinga kutwala wa. Wana wensinga. Bela, bela, uja kwa bakawa aja tole zange. Eh ngoja, ngoja. Zetwa ula muze twala wa. I don't know where she will get her. Sigamba kutasa. Sifuluma. Sifuluma sana wana wana. Tuwebi tumemize utuwe. Sifuluma. Mutu tumarize. Poko mumatina. Tula tumarize. Tula tumarize. Tula. Tula inavyo jambu. Mumatize. Mumatize. Tula. Mumatize. Na kugamba tia funa kukua. Mumatize. Tula tumarize. Tula. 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 Nakuga mbadia funa wacho wakua. Kwa njasamira. Nozo lagi. Ya mtula. Tula marufa. Kwa bipanga. Marufa tula. Kwa bipanga. Tula. Nozo lagi. Kwa bipanga. Kwa nozo lagi. Katio kakanya baku kumye. Akubani. Aka katio kakanya baku kumye. Akubani. Kamsani sisebo. Nende ya mkwe. Oya mkasa hudra. Ayiranya kajanya mkwe. Mamu wada mkumba. Taja ingi. Wada mkuluma mkwe. Ya mkwe. Nazema hivi. Wada mkuluma mkwe. Mare malama. Oh no, you're not in my car. You got the wrong one. Wait, Dayo, Dayo, the camera just cut me. I didn't know what the camera is. Mulake, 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 Mulake. Alright, alright, I'm going to do. Just now, I'm going to do. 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 I'm going to Mama rufa, go alo wasa, baku kumiramu. Sudo papa, orach umwana ange mureke. Mama rufa, tu udawari wansi. Amusara solo kunu bwa. Nenda sebo, go alo wasa kaba kujire. Wawa angala angakata. Nesinyo kwa kubawu yingiri lakati. Njagala umusoro. Mama rufa, tu lagu nyonyo. Kukwe panga. Kari wamba, toye mba kanku nyonyo. Chicho, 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 chicho. Tula, tula. Sagala. Tula, kanku nyonyo. Na kugamba wa, o, kare. Na kugamba jafuna wa kireba. Tuwale msenga, gena kuma. Tamera kutu, tamera kuma.
Yogera ngo musajja nzenze kwabwe uwabaze abera omudigo nzenze kufumba atani nokujayo nenkulaba kusenge onja sanye nokuraye jinga ko kunone yeyo wenazanga obaze sawo kwenyabo mukiriziganyizo nokuba nokubera walo tebajja berawo ajasula omudiro tajja kusula mukiriziganyiza tajja kusulawo tajja kusulawo wano tajja kusulawo tajja kusulawo Tajja kusulawo kusulawo tajja jinga yena jinsinzili ajja kusulawo bayo ajja kukanya no mukazi nachitegera tini no kusulawo ajja kwa mafunga mafunga ari naliza mulungi waliza mulungi za kuyomba na eri za kuyomba kwa waka ngati za nyingi de eri kasibi pamoja kusalawo ne siku atukuli ale yagabe njui yogera wagana ngira kutya ore yakugabe njui ya ngonkonye ngina dudda mu mukazi mumatize katoya baragenda bwo ngombe kulwera mudi matize mukazi akiriza mbere wo wa chicho yagala kulwana Hati msaji alemi okogera. Oli musiku. Bakubuza chicho yagala. Chicho yagala nyumba. Yagala nyumba. Kati twala balo.
Mugende ne bali. Kako choyogero watu fuluma go. Ugambe jasula mudiro. Acho limu matize. Amatize ashi. Nti nino kubera wono. Chichi gwe. Mama, aka timagala kulwana kulwaya. Nasije bafa wakwe. Na mtu ala mwisenge. Ajya yingira yoro. Ajya yingira yoro. Ah. Ajya yingira. Pali kwa skembi. Mwana zengena pale ka. Nzewale era boe me wasiza zasigela kuda mukuwana dalo za mu. Luli mwanuma. Mama rufa. Choka bolina kawera to na mukuwana ono lyo. Ah. Eh. Yo yagala. Dio yagala gwe. Dio yagala. Muleke dawa je. Yori na kawene. Ah. Rashita mumazo. Kwenda wajeni. Rashita mumazo yo. Dacho ankwa atashinguwe. Oli na kawene tula wajeni. Na kawela shi. Tula na wa muleke. Chino chagalo okukuba gwe mulekela umuleke mulekela tusigolete ndalo muleke tumubebe tumtware tula wajeni oli nakawele gwe lete ndalo gwe tula umuleke sija kutula bona mwana atakwenda damu mujanja sija kutula sija kutula butu ulambukanda bena sura de mudi anze komu sija kutula taja kusula kati chicho yagala mumwe bintu byagenda gwe bwa mwana we genda Sigenda. Ari chicho yagala. Kwate sawo yafe. Chicho yagala. Ukambe muleka tule abere bera mchira ya mpiro. Mzani omkazi omkuru mbere. Mbere no omkazi munju. Onaje kwa ngo omkozi wo. Sagala bakozi. Kwata ngweza abana. Zira kato zikatuka. Kwatuka zachi. Tajja zingiza. Zira kato zikatuka. Oyagala chi. Ngwe sa yawo. Kale wali mudi. Omsaje omkazi muwi yagala naye. Omkazi yu yachale ni okutegera. Oyagala ntegere chi. Otegereje nzeni mwacho ayigira ke wache wache ayigira nzenge chifuba singira mchisenge ama fatuga tuda sagala tuda byazentalo zo yagala tuda anti kugambya je kubera muto kubera mchisenge nedda deyo adeyo chiboga tuda akuma ata ina magezi butwa kandi chiboga kusumbura kwanga sagoba ganya ngoze nga sagoba ganya ngoze ndira muri nga chigenda muleka banako bangatambula ngagenda ngako wachi bonda kosura muti ungatambula ngagenda Kati kwa kugwanzi boyina ngasula omudino matosoba kasana we nakwenda uyo naye wanyi nabalawe nabagamba no mujja tuka mutabuke mwekane mweka nabagamba mujja tuka mutabuke mwekane mweka ngwa byakalera mujja tuka mutabuke mwekane mweka nyamba kunaga kituliriza zemba bulide ngwa bibuliriza ndo wagobaganya alfa ndoza nawo kirawa ntino mutogobaganya omuntu mumakage sikirunyi mumakagani katolaba mukama chatoda chakuletede kati achintu chotamanya nakugamba Ene nyumba nze najitegeka na sente nze nazisonda okitagede bwana sonda sente nze mbadde nkuma ne cement wenjweno nakugango ero mkanu msajja go bado mtegerera ero chimanye nenda wacho mtanyo bakuraga chichi bakufuka mbongo ate bakufuka omukaza akubata bajeti yenge ukande mera wone yabere mtsenge kuchicho yagala chinagara chi munawano sagalao obage mtsenge njagala mtsenge muchisenge ngogenda wane Njengalo kujja kubera mu kisenge. Kali musuza mudiro nze sura mudiro ngo mwana muto. Kati genda oba kutugana musiko. Gana musiko. Kati nangabira dala tube kuda waguru kubulili. Eh. Wetu tolinya kuli waguru. Bwachi usana ngateka mwana usana ateka mwana. Tonja samira. Kwata mu. Tonja samira. Oba chenonya. Tonja samira. Gwe tude tonja samira. Tonja samira. Kwa somo za webuza kwane. Bomara bomara nga mungamba zega sura mudiro. Oba yakala muzane kubuli mujaso ene kubulili. Hali wewe. Ana uli anga bikole nga tambula nga mvira. Wewe bale kuogera. Kana makagange. Wewe bale kuogera nga mvira. Kaja. Atika jina ko mukubanda bale mudiro. Atoka oda. Yakala yogera nga musajja. Nga makala mudiro. Aha. Naye si mwagada mudala munju. Ah, zendaze da munju. Olaba nakobo mwana wanga alfa. Naye ne mombo. Oya uwo. Owo amusasira nga raka byali aliko yali tabitegera. Kati kwa bitegera. Musajja, omusajja gwakula walangira nga alfa mutaina cha sohola. Ndozo musajja akulaga ndino yono ona ono yeye amumatizo okusinga gwe. Ndozo kiraba. Aro ya mmatizo. Oli, chongola ngo musajja gwalaga ndino gwa. Kati ekyo chiwawolo mbulo naye achitusa kunti kecho. Ngalo achaka lambala. Kiche simanyi. Chicho manyi. Eya uwo waziba. Chicho manyi. Waziba. Zango kebele yola. Eh, tugende. Ato ogenda wa. Tugene nawe kebe. Wano waru wabako. Ngo mpise musajja. Labanno bwamanyi. Nena kebe. Bale twina abantu abakuru nyumba. Anti yogera ngo musajja. Zenda sazeo kali nemudiro wonte kasicha yagala onjagala mu kisenge ku kitanda. Ebanga lemaze weru deni. Ajazungane kanyina yenga. Aha. Kati mutase ne mama alfa bwakukiza nakwe kisenge bwomanyi. Nganji muwa. Ah zenda mukwana.
Orina orujogo nawe nzena mukwana. Nakugamba bera. Nzena mukwana gogamba mbuno twesana ye. Nakutuma yango akukwana. Mukwana. Nikali kuna musanga tami nali tami desu kwa kunywe sanga. Dabanno mutamivu nadanga naliyo gogamba mujja tawo kamwe kane mweka. Nali tami. Mujja tawo kamwe kane mweka. Ojo zunga na mwana ndeso mwana ndeso nari ndiula na mwana oba omwana mumusirise mumusirise ndesagala olaka abacha mwegoma yi jana mwana kokulesa njoge gamba ole nyini nyini ono tata wa mwana yoyo ameze pa no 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 nyini nyini ono ono yatukulako Yababulako ate wagambye wagambye msimanya abadde simanya wamola bakubutambi simanya wamola babishi kumaso nimusibaranga muloza ko buluuza katizeze mulojoga ojoga nakugamba ojoga donzanze nkadiye ayo kadiyo nakadiwe wote wakuwa alfa nakugamba mukama katonaje kule tule chikoli ndoza katolala makawa yagalo gabba kumwalaho katomulala yagenda kugatwala Nakugamba tino ngenda kukolako paka lojo okujukira. Tajja kugatwala. Mujja kulwana mwekane mweka. Tajja gatwala. Tajja. Mwali mulowoza mwe tamusobola kuyomba kati ndowoza mulaba mwavumanga abantu. Sikwa twesezo tuyombesa, sikwa twetira abantu okumala ke mirembe. Mujja ko ukana. Nze mabulira, mujja ko ukana. Gwalaki oganzo oleto oyo obali mama la famkambwe nyo ajja kulwana tulina obugambo. Akantu ako ke kasinga okunuma. Ojjo bankukutiriza kwanza bali ingedana wano. Atona afenyereketa nga gundi ebiza musimanya sibamanyi simulabangako simuzala ogala twaliota midde wasula mutoi ko omutami wasula mutoi kumpanya bigango nzigambe nali nywedde na isabi wali onywedde wali onywedde asaje wali olaga wali omanyiyo je wali ogenda wali omanyiyo te watuka sebo jolaga no funisa no lubuto ekakitegeza nti bodduka nyo inakuita wosula azunga Katena tunulira yembwe yajide ku pick up zo butoka. Ari siratuse wado manji na. Era nabitegetera no gogoga ama. Nabitegede kubana yagambye mwe yachiboga waliyo mwalansi bako rubuto mbadde manyisa wayo no inoko. Eh. Bukwate. Era wajide nze tonja samirira. Bukwate mu. Tonja samirira. Mbadde nji mbadde. Noza olabo wafunya owafunya munno. Nja kufana ye. Ngenda kwatagana abachesa. Nja kufana ye. Agenda. Nazi nesibiezi Kati nza kaso kebuze Gwari mwata gwa kufumba nebe Ata chechi nyingi zisa wa Gwari mwata gwa kufumba noyo Iye Tukubaku watagana kukua atagani abakazi Iye Baku watagana Kati kambuze Wali ya ulibaya kono wali ya mwrago Na kubuzi zada mumoto kwa wali Zimacha Oli ya laika ya genda Simanyu wali ya mwrago Kati alfa na hebu aliba ze Unaidia kubera na hebu Nafe natu mwezi ingako Ani tulua nilomuto agu Ana wangu la ya na mwedisi. Na kati mwabachari yaba wala abatolu wachite mfuna yaba. Saja wala wachite mfuna yaba. Nza nagamba. Ata wane nza nagamba wano ya ntusa kuntiko. Kati ye ya wali ya mwedisi. Yama ye kumbuwa za kasa. Mwedisi mwate ya mwedisi. Ya kati mfune wa. Watu te waguluze ne kugama ntuwala wansi. We wa singo. Ori musezi mwela amba uwe. Iye ya te wwe musezi. Tuwa gangi ya tu gambe tuletaka ametusali. No gambo tuwala wangu. Kati sala. Tuwala wansi kale. Wansi uwe. Wano wenyini wa. Wano. Ata. Tomo kuata kwa. Yenda kudamu. Tomo kuata kwa. Uwe si mutu kwa. Mutu ule. Tula. Tula. Sazi hizi nda. Walawa uwa utide. Walawa uwa utide. Uwe silika na uwe vinyo. Mutu ya pochi. Soja. Ata nza nzata. Mbaba ya kwenye. Sazama la kuta. Mwana kwa mwana reo mkulesi wa kukue. Mwana reo mwana kwa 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 mkulesi wa kukue. Manya chukuruma kubanga lafanya mugoba wano che chukuruma nyanyanyanyo anti za alfa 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 ya gendera maziga na wano ja kuvira wa maziga katonda ja ajja kukacha kusasura na ja kutango ya alfa wa njano alfa gari kati ali bulungi abere si agala kumanya na yenge chukuru msaja musigaza kati atoke na musigaza ngo na ya muambie nganga wewe ndio yonja toba na yeye oyo genda kutoba na nange zemalili denze malili tejia kubagana mama Sijia kuleka. Sijia kuleka shanyika. Tana kukumuka. Sijia kuleka shanyika. Tangani ya natuka langa zizini. Sijia waka naitakonda. Sijia kuleka kabulika sela njia kuleka kumulamu. Banaji. Omanyu uleka kawansi mbwanti. Kanola maso. Yunga mwandete doku. Sijia kala ntunulechi. Tunuseka bina. Zaka kukua nila. Mkuna kule nila. Tunuseka bina. Waliya naliya nga mwuri ya mbele mhoteli. Nengu kambo mwundete le. Yunga waliwa mwula kumulua. Mwaluachi mfunyisa banda babandi ya mbuto ni mwaduka ko.
Lwachi kwe, lwache sawe, lwachi mufuni. Walakina pati ya mle pinze. Ajabia njini njini otuwa ya kumistani. Katika mbuye, weche cha kutuwala kumububuka. Ya mbuka ya kala kusala. Weche cha kutuwala kumububuka. Njasawa lo kumpu basa kwa. Nangikwe na sima. Atoza ya mbata kwasi, na ya gala. Ila chokudula anga nzize munonyi. Ngojio zunga anga mbezi. Ate nzize zunga. Toja kubela. Mama. Toja kubela. Hei ndo wei sija kubela. Toja kubela. Ndo kula manongo usituseyo nzize wanonga nzize. Anzalo mulungi. Tosobola. Yukwe. Nero achito furuma mungu muna. Iyu gamba nono nze nze kugambo. Mada mkazi wano mwana ugende. Singachi wako zede singachi awede. Wanya mkazi wano mugende mtu ulete munde tera buzivu. Singache wa yogede de singache chokuba nyawani. Kwa nikazela ze. Najiri dono. Kwa nukubiara fanayomo. Ono kwen najiri. Afa yanko lebikolo vero vyo nabiyo na. Nenyomba nenyomba neba mfuma. Kakati olese ni nejute sate edita za ala masira. Kuruna. Kurumia. Mbeda ulecha kwe kona kwa kwa kukubo ulecha kwe kona kwa kukubo. Bwana kwa mudiro mba agenda. Kwa nukongoli do. Katipo chini jore mkwamati. Kwa nukongoli wecha. Sorry. Bankola mkola kwa mkongo zibwe bati. Kwa kijalaba. Salawo chobo salawo ne mukazi wo oba mutwala muloji oberi mu bisiko jya mwazali ro mwana nenga tajja kuyingira mwana bonya kugamye no bamuzali ta mu bisiko era byo baba ya chivoga babera munsiko oya munsiko babera wo chobola nga nawo waitanga yo waitanga yo wabanga yesi atuke kwesa we no ngamba gena mpangiza we sutola mu pangiza kwete wali sente budde wa corona akaza chakuza kwesa wa mukazi wo mwagala asagoro sino matama nikira kuzimbya matama omukazi wo mwagala mukazi wo Omwana katugwe bagali gamba no gamba aliwo. Omukoli ono ono nazala unawo. Nzo sinagana sa sisobona mukuyimwita mukazi wo. Nze ndi musajja mu Uganda mebirange ye. At least mpaka bake ekitibwa. Mu mutete de meka bako okulwala ebikolebero ebikolebero be mukola biwaza kabaka. Ufana no botete wete kabaka. De bikolebero we mukola byebirete de meka bako obwaka bako okuleta okugwa munnabe. Emizimu minyivu. Yero tunalaba na bandi. Mo amwe atsima nyuma abachiga. Abachiga kunyano mulese bikoli mo byo nabyo nene. Sasa amirira. Ati kwa tumulu na chino. Ochali byoko nako bibi ugumye kwa kabaka. Olewe na chikola na chikola chitia. Ne chimu ugumye kwa kabaka. Kwa kabaka na ngiye kwa kabaka. Murubiri jendia. Katino laba bwo tumula. Jendia. Katuli mulumbe. I'm going to go to the house. Sija kuingira. Yo weke jabi chibi otatereze zanga tujje. Obadde obo tuletira mmere kulia. Siinza kuwa ya demmere. Osinza chambuza sebo ndiakola kubuza. Okiriza tudo no mwana uwo. Nedda. Oyo mwana siwo. Si wange. Abo ya mwera kwa. Nenge jiba nyo kudenga tabaina jiba jatambu ya jakujira abeerawo. Nza chambuza. Oyo mchala wega takoko naye. Nabane nakugameze sibijukira nalinta midde. Ebanga twa malanga twa genda ngone mamara patu belanga mukuma yogera leka kugamba nali nada midden sabi manya sabi manya kugamba tamiro wane bakate wane bakako nze sijukira ati tojukira chi chicho utakola chi wakola chota manyi sijukira nali wane bakate wane bakako sijukira sebo njagalo nyambe kumwami ona laika wa mtwe munene che kya kundesezza owoza ati ati tajukira ngatenze neka kasaya ne bakako Baya kwa baka kona gazala. Inza nari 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 Kati sinage sila mnoloza nse sinadhi nsose. Kwa kunza kwa hali osokso kuhuli ratino, ori mama rufa, ya ya gadeba wa mguamu wala we. Kunza kwa hali osokso. Mbogo na sokera. Elasa baka tona mguru takasika nyaka kwa chisira nchini nga mguru. Atena hali tuamfu mira wange. Atena hali, nze naku gambie. Ndofu mira wange. Banja kukuba. Kukuba wali. Wamulasa kumma hii. Sama njagala nyambo yugile no mwami ono. Ya mwami wana uwo. Wange. Nze si mvara. Gwagaba. Gwagaba wano. Nze sifa yu. Gwagaba wano. Oyo mwano yagala sulewa.
asura mudiro. Tewali buzi. Tewali buzi. Nango. Eh, nyuma kati mugenda jango kulamu. Kwagora kwa rufa. Nayo notoja mugo bayino mwa. Kuda chenjagala omuchala kidaji sura wa. Atete muvewa. Ngo oloza bayagala ba. Njaku nganda kugamba msajjo wango ono. Akwate omwana oli amumpe nange nsobola omumulera. Oyo soro gansokede kwoyo. Nga wamuzaala ogwo musayi gwange. Ati musayi gwe oba manyi tuno musayi gwe oyo mwana akyayonka. Ate wabaye. Mabere kigange nokuyonka. Mabere kiga nedda. Mwana akyali. Njaku wakyayi. Oyo mwakyayi. Chogambo ono tachayina mabere. Tachayina ga mabere gakalatana. Tachayina mabere gakola kigayonsa mwana. Gakalakalana. Kati ate mulimu amabere omu. Kasanga muyo. Koko danga sika sira wagamba. Kasanga yonka ya jenzira. Yonka. Eruwe kachimbuzi. Aganula na agabulida. Sika muteina mchejia. Gano. Aganula. Kwa hivyo kufuna chajiamu. Gano aganula. Oh, atari ya walinga chivumba alibuati. Ani. Tomula. Atako wana bao gogamba. Ani naeze chinuma chimwele. Kwa hivyo msajia. Kwa hivyo Ebyo mufuma sikumufuma ngako. Kamufume bwendi kanyalaka mufuma ile mpatte biwange kamufume nkole kutya. Mama yechinyona yase yanda geo mukwano ko chechi ndese. Anyakulaga mpono. Baba na mayindo. Baba makukulaganya kusinga. Nati akulumi. Annanu makubanga akulumiye naye yali wano tamwamu yo. Oh tetwamuloje. Lengereza chibi. Obeda mwaka. Kugaziza. Kwa mudugaza. Weda mori waka. Kwa mudugaza. Tunuri la bugo bugo ya kwa jibda mwe na inaga yehu. Kwa mulembe. Mulembe shi. Nenaga denage kuntumbwe. Ye ya yehu. Ye. Nemwe teka wansi. Mwe langa chiri ingachi. Ula gawa. Neba na. Woma na wata. Ula gawa. Nae mulege yu. Ula gawa. Mulega gama mbuta. Zesa wakuna gane yembwa. Zesi kuna mye. Mbwe nene. Siku nami ya lana tekete jijama kaga angene nyamba yungu. Chogola nenyo kwa musiru. Katika mba kona kusiba kwa ya dekaresu. Ate mana kwa kwa zara wa mjireko. Tote mba. Mjana na wali musiru. Kwa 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 gamba na kwa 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 Mama, Urokuwa nti sikulaba na yeye nawe tumwana wa mwanya tetunamu tetunatuka kumsonga za mwa tuyombera maka tuyombera maka na mwali na mutumamanya he ona yesenga awe iyo chitawe mumamanya chitawe mama twali lesenga awe atere kwese yebaka pimada gwe bayanjula yo obatuse wasenga ngachikuruma ngachibaruma ati step mother ngachibaruma naye kutola yomo msaje akagamba omusuwanza olaba nokwanjula yo step mother I'm going to go to the house. Eno yesara yebaka nze kugambe mugenda fula mwembi mugenda kaba paka unakule muli retondera alfa tetugaye na mwetondera olunakule muli fuka mirane mwetondera alfa lolunakule mujjo komo kwa munsasi wamukala munsasi tulokata tumwetondere nze mbagambi ngache chimu twetondera mata ne alfa che yitamu mamo ogenda chiitamu alfa bwebaya sura wabweru mukuli Mama ogenda sura wa bweru. Era na mama. Ukandi kwa mutandi kwa. Yo avoid to suffer. Kuve. Aje leo togenda kuita mu. Ah. Olamba mutali sokuyoba ngana. Mugenda kwa ukanda kudini yo. Na kasodi anze na kasoka mu. Nene njunga bajizimba. Baba manyika na kasodi anze na kasoka mu. Wewe kasoka mu. Kana kasodi banda kasoka mu. Sija kuvama. Kali nongenda kwegata na alfa. Tuino kufurumi. Adamu itotia. Aje nandi kati ndikatugenda kuatagana.
Ogena tusani lo mtu wangu mama si munonye bwada moyo anyasabira kwa ali bulunji nyo njaka kwa taka munda sigenda kenda mure alfa taka gana kuimira mu bino bikatemba bya alfa kajali bulunji ani aya bwagala mbona ze njaka na afuka mendu kwangu mwana wange ya ogenda mungeriyo na ogenda kwetonera alfa sisobola nze kuganya mungeriyo na ogenda kwetonera alfa oyagala toyagala kubabana ataze kuba mwe bajale bakulo bwe bigala bya bakazali kagwe bajale bakulo o manyigo wepaka nyo kastanze muzala ali jana nfukamirira ngenda mufukamirira go musobya sobola sobola namusobya chi chije namusobya okutola bawe kati nayo bamukututeko agenda mutwalawa agenda mutwalawa kati kati bwati taweka la kasa ulijonga bwekwa la kasi za kwa alfa kati ati olandi ndiwa ulijonga la kasa kwa alfa jamu kubelwa songo manyimbo akulekera mbulwa songo kwa muzala kati ono sugwo muzala agenda kukubapa kana ati kusula mu atoka kukua sikutasa deka hiyo deka hiyo ata mbada njagala nenda na mukada muno na yaso ka kukube muna eh ngambe ngirija kuto mwana kule bakukuba kujema chejo nze mukubisambisa kuboyo talina magezi mulaba bulabi ne muleka ne kubiriki waina magezi waina magezi kwalizo kuelekela muwala wokota kwata welekela ngage no mweba kwa mweba welekela kujja wano ndati narudi to amuelekela mulekelo tabirimu acha ya samaraki duito wa Ngana awe mwala olacha ya gala kulwana na awe Na ya gambi kampele kere Bisiga dami ndekere Kati ya baa gende Atako la onsh Aino soko kule kwa muzu kuka yeva se Nga yeva se wa Uyo muzu kulo Ati kati na amanya gebe Bukage na kuda mubintu bia Amanya gage na kuda mumbo Kati nze kumutima nogwe nina nkula hirida Wachi likafa Nakaluwa. Akana. Wachi likafa kumutima gwenina. Hati kakati kwa hendo. Elele nabenda katonda vya sinzi. Asigarirewo. Elele nabenda katonda vya alimu kusinzi ila kukubo ya. Amanya wanyachi. Ngatamanyi chitawe. Umanyi javude na ukutuka. Kati kwa mreze na akola. Kati kwa mreze na akola. Kwa umanyi vya mnazi zavichi. Goja kumwe kono. Mabanyo wa mnazi zavichi. Mama wa kama mzene kisefene. Wewale. Nende kwa lejine. Tukanye. Okanye na. Mau. Wana ndema inasanga mu alfa ne kati saze mu gwe atanga. Alfa to madom manyo ko mwana bakumwa. Ne ba katambi. Kati agalashi. Ne ba naye usajjono. Simanyi. Atoto manyo. Simanyi chabiro. Naye fuluma. Ata fulumenda bi. Fuluma. Fulumenda gewa. Fuluma. Ebya kusaga bivwe deo kati. Ndiya yote. Vayo. Kana. Ngalachi. Fuluma manyende mukuru. Manyende mukuru. Kusula bali. Mwaka ona ya nyinyi kwa moyo gera na ngo. Wachari denze. Wachari denze. Wachari denze. Wachari denze. Wachari denze. Wachari denze. Temuruana Wakola shi. Na kola nganga tunonya babili kwa hotel. Chiche wakola. Mwotu hoteli mwalionye mme. Oma incho wazi nateleka nga sete wajabu wazinona we mutambu. Alia gambi. Buyu. Olimu siru. Ozangari mwetu zebo. Olimu siru. Limu gezi. Kati ababa njini bebaba wama gezi. Ngawe tuina guyazi mba. Duringa mwalite mmulaba. A. Nafu kakakari na kasori mwalite mmulaba. Kwa la mikatavi. Koloza twali tuseri banga chomwana bo amyeze mikoyo oyo uya janga azunga alu azunga
sima baso kola sima se kutokola ya jazunga bajana gundi kamera bakwatama ule oya yaka kuwapo yitemwa abo ya kuse nze mwebaza kuba ya nyambe na ade sima inti na mulao manye banga de made maze atori buza anti kati silimanyi oli buza anti wabia wanda maze banga ina ne nyuta aina ne nyota kwa gamba linga kugamba vao nja kusula mudiru aina kugamba no vao na mukandari ne nyota mbonve wati bulijo bulijo no ya bulijo sala bulijo afuka mira na mukamba makonda esala yange eritu kirira di na yo mukazi kwa njagalo obone bone mukazi kwa genda kwa katonda kwa katonda nze kugambi ataka katonda kota kiriza ona bo yogera na kumwana no gamba wachi ya kana kafa mwana afa mwana utai na wachi ngo no no yogera tuna wachi na kafa msaje waga sala ndonga tepina mwana ndono ya bafa ye kaguza ataka gana na kuwa buyami ada na kuwa buyami kate gira nchi ndi mule ati katigwa gamba otio mwana ango kufa afe uwa ya afe na gamba ona ya ayadire agamba ona ya wafa teni malalo apaga na kola chijimusa kugamba afe mkutu akola chijimusa wabansubuga kubango chumanyi tino cha beyi oleto wano jozo ngano wana siwa muri abantu kwa chagamba oyo mwana bwafa oyo mtu oso kugamba mwana mtombo afe lwache jo muzunza wano atasa muzunza zenze kuwa chitawe bwe akwa akakona akugamba ntizara ati yangamba obabu yo mwai na kuzara ati yangamba kumba ze tonja samira yangamba era yana yo ati kwa lwache jo muzunza lwache jo muzunza abasajja bakola chibanga mugamba mwana afe miaka jolo ntu kwa kazo kwano mtu ono mwana muto oyo mwana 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 nga sobara kweba kakonozala katinati abatabazala katikwanga walemerozala gonga kweba kakonozala kitegeze mwaku wakumulabirira mulabirizi sobara kweba kakonozala benazala bamala katono tuli abuli gundi so kakati abuli jamuli asho katirekolia muzali nenda bwe muli asho agenda yo mwachiboga mubi mwanyije bagenda kati wana mnachivo oyo mnachivo gagenda kujia hey, sina unakulwe ndibere musanyufu nga mukazi gwe tandi sokula bangu obona abona era lwalero ndi musanyufu nyo nti lwalero bakukubye bakuwa mudde ne nyumba to banange ogenda kubona abona mukazi gwe mvudde kochi ogenda kubona abona sija kubona abona ogenda kubona abona bazi nga msaje wange gwe musse olina kulori fukamira na wetondera alfa sija mwe omwana omutogo wakali amaziga nga taina na chamanyi ne bwanawe lisaje gwe gwagaga matama mugenda kubona abona webale kusaba nyo tujja kubona kale nze nkubulira tujja bona mugenda kubona abona tugenda kutafuna mirembe olaba na bakazi kati katonda atali so kubajje yo kubonya abonya bagenda kumala ke mirembe paka loli dukiro nakulwa wakabya alfa maziga echo chochi kusubiza mamo lunaku loli olifu kamira alfa kati kwa choga mantino ye yali akole bitukiridde gwe sibo omulumba kakati singa oleka alfa singa si yali mu maka noli teyandi balabye kukataji yali talina magi noli teyandi balabye nenga kati ebintu bwalwanda gasiba njaga bibere ba alfa katonga katonga yatali abikomando na bugati gati bwe yali akole kati agenda bimukolera za tatali alfa kati kwa gaba funi ngamu wano agenda bimukolera kumizigo wano nge makage yanda zege gano nenyingira nafadde omutima gwange sina chenebuya bojja mulese kana mukansitami yako kubanga kana kana nako kasobola okufa oyo okufa okaliye nawe nawe sobola okufa sobola si sobola si sobola ntonda ata kyo kubanti oyina byokozesa si kye kola ki tujja kulaba tujja kulaba nkugaana ono musajja bananga munna sibyeko no musajja nza manyi jembo nyabonye de naye mwe munkali miranja kubana abana bolaje musajja musajja olwacho mugama naya no mufunire echu echuma ne kufuru wala bainga tatambuza kantu ke mubakazi mufunire kufuru ne chuma oberongo musibanga alimetambula mubana baba ataji itambu sintu agenda jisiba konskeri omuddo nakubanga bayagala basiru batarafiya nawe mwoli
Bana woli musiru. Bantu bachi azara. Okimani, oite bachi azara. Kati mutunuri. Ojozunga ku mulo. Neno kadinzize kwala kuwera ko. Abachara bakola ne bocha kasori. Aina bocha kasori. Abachara batambuza obutungu bala bilira abana. Ne bala bilira. Kati ojozunga. Nga namweza ala. Bolagachi. Namweza ala mu. Kati alabilira ngabayo nga ali wano. Alabwa obutungu tata wa mwana yafa. Hati chembuza. Oyagala tunde kasori tata wa mwana yafa. Te yafa na ita ina budde bwa bana. Ani agadde mutaina budde bwa bana. Ina budde bwange. Tatu ina budde bwa bana. Katula katola babu nalera akwefulinde. Katulabe. Akulabye ngaba kuutula. Katulabe. Alfa yakusoni mwanga. Mama alfa lwachi twachikuba. Alfa na gamba mama asobola mukuba. Neka tuona ja kukuba taina bwa kuita. Odanga muno omukwatako. Katola nabwa muleka wano muleka ndi mugumu. Kati muleke u. Ila ja kukuba. Taja nkube. Agenda kukuba. Ne police weri. Police ke ingira makaga fe. Ya kugenda mukateka. Nenda gano njina. Nenda gano njina ya wano. Boa waza inga lulisaga la police. Kakati watanso jira ajenda ne police weri. Ati kati ogambio muwagira nkube. Wana nakubanga rafa. Mumulese mupanga mumulese wano. Kunne mesa wano. Mupanga ulia gambia te ya mweba kako. Ulia kugambia kombu te ya mweba kako. Aba ya mweba kako bata ya mweba kako ya manyi. Mzebe bia mupanga na tuja kuingira mumateka. Tugene mateka. Tuja kuingira mumateka. Katukocha sobo logena mateka kia jyoti ayo. Nga wacha wakuma nyone senteza mzei. Ezo kwa tati tati ogenda kupole gwende na musa ataje gale na musa ina sana msaje wange azimpa buinga ataje gale na musa ataka na musa ina yagenda kujja bona bona ekate bakukume bona bona basombola sebo kuba gwende ngenda basombola okula paka no lietondera alfa alaba na kugulira kasaba tudegende tujala bana mugulira na agenda ganonoza nonoza kati oyali tegedde atewa eh kati singamo temwako la kusebu na nagira wa Facebook. Yani take it that, you're not where was it. Singa matemu wako la busegu. Busegu chiboru miriza. Mwekwe ya gala nazara no mutawani. Yani atika kati chihariko, chihaba achi. Echi nituwa chonchukubu za chakule moku nziri. Teya ingira. Mweza monsiyo nafetu asoka yo. Teya ingira. Kati yande, erawe ya ingira. Erano uli kati ya ingira. Enchi joga usiri wali lako. Gwomo yo gedechi. Mze ngamba nyumba. Ede, erana ya ingi demu nyumba. Aja fulo. Ata kulumati, mwazukuliti. Na ingi deda na ingi remeka. Hey. Oya gano chisenge. Ayi, wano kentu se wani, wasika denja kuera gao. Kati mkwanzi kini sochi waku ingi. Babo mkuna butako. Ken ingi dewa. Loka kanyalo, notule ne muntebe na wakweri jene, wakweri jene, majisete jene. Kena kwa mazizelo wakubate wampuriti. Nengambo muwa natulaka, muna natulako wana. Na era kwa sanze naka. Ati wakabichi. Osanze naka, mbada nja kubakbaze. Umu mzula mazina wano kuchane ya Feazura Mazina Express. Osanze naka. Yama, rwale rwale mbusanyi mfunyo. Rwale rwale mkubido. Era no ruddako. Wama wada mwa kumba. Mkubani ya maikilani. Rwale rwale. Obuli yoruli wanuma. Wanuma. Program mzuri basi wote tutaendelea tupadele mtasikote let's go Derek ndio na umaruka kama subscribe you can do what kazani za chemza nyao ongea sigara wanu sigara wanu hata mama ngenda na sigara na mzungu wangao agenda sigara wanu wote wa mkwanugo nzija kukiliza aina cha nonya yako I don't have a say bobe nyinyi nyinyi aina cha nonya yako taja kusigara wo Bangambe nina kusula muti. Pato baku wakido kube. Oja kukuba nyo. Na yari kubwa mtu wa tatu kubika. Na yanza amazima ganyabo sigenda kukuba. Eee. Uwaza nato kubika katina ngaba wakula nga ufa. Ebyo vyo yo. Kami ya wano matunula. Alinga chiligali mwani. Bikuso lade. Nagamo oja kubona abona. Wandi wani nombako. Oja tambula. Eyo tambula. Oja kunda ufuna mirembe. Oja chowakula alfa. Batumwe chowakula alfa. Tamuja kunda ufuna mirembe. Chowakula alfa. Program mzula mazimano. Kuchana ya Feazura Mazima Express. Mbado umaru kwa kande. Apulia mkesa kola Derek. Kwa subscribe. Kwa do what? Wamewe gazani. Kasama na msajani. Yesemi ya gojirina. Gina sebo. Chirunji nyo. Ogena kule tachi. Program mzula mazimano. Until next time. Bye bye. Mbakanga. Temu ina chemugenda